Obulamu bugamba butya? So paka tiche kisingo kuluma. Okubaye bakuchiuse dwaliro. Waze waliwe nchuka chuka. Baku wa banga chi, kubanga artisti osolo kunda kumirimu. Banga chi, baku wa banga ye best. Banga den. Mbuga ye msa wa banga teni kumezi ngeye ngeye best. Abantu abali baku booking, baku timba. Boba gamba chi. Tuwaina isho nini maso? Ensonga y'obuyambi bujja kati kimanyi mafina ya kukwata muko. Just the chili mungeli wetu. Chili kusonga yemi kwa nyo koze kusa. Uwe oranzi. Uweza jitia. Kwa nyo yu koze. Jitia. Jitia. Kila mtufu jitia. Simira dala nyo nyo. Mkwano jangu mwenye jangu awasuhulu kundu kako na awasuhulu kusa vila na msa zile uji munga ya na misini ya dara mwenye kaiti ukati mkaza mkwano avala lave wali nabu mkawenji kano wabauli zako umuli manager hu mkwano mkwa wali. Anabunda kwenye kila nisa wa zimu, kwa kwenye kwa kwenye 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 kati mbwa kwenye kwenye nisa wa zimu, kwenye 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 not okay, I wish. We are meet to a card. Try to do one card at least. Meet a set. Try to do one card at least. Echigambi wanti Kojja o Yaffa. Chitofu. So that you are called to do this. Walwa shemu ya wade gomba na mulabi yeko mze kenyo nawa kujia sawa zuyo nawa kujia paulo nawa kujia mungo nawa kujia jinesi nawa kujia kanyo kubo nawa wala miko jiasi. Kamulegea mwiziga mkumbwa kwa mwiziga. Kwa chila mwika. Kwa mwoto kakia mwiziga. Kwa chicha atambula nyonti ya fa. Goba singo kumanya. Chito suwe ya chivu zanzi. Kwa nisiri mwina mwiziga. Chitofu. Antutu agalo kili ya linge air. Chumbuza. Chitofu.
nanti kati waluwa bali balumwa nabamanyi nti oyo yakola ki yafa so mbadde njagala okiriya linge wano gambe si yakola ki Kojja teyatulako mu mmotoka yafa. Okay. Kojja gwe nali naye mu mmotoka yali Kojja Dennis. Okay. Yali driver yali awo. Kikulu nnyo ekyo. Kojja kamutati wa mukumu. Okay. Yes. Just bo abali babika bali balowooza okuba nti tuli naye mu Engeri gye kiri nti wabeeranga naye ku show zizonna ezisinga. Okay. Then now it's what you don't. Never. Kubanga ali omuyimbi yanyimbiriza ndanzi kyanyumidde wabula ate nabadde simanyi nti okunyamba kwange kusobola okufuka oluyimbi nebwe kiba ngaokuyamba limpa kifuka oluyimbi kiba so bibi omuwa bubaka ki omukulu yayimbye oluyimba obubaka bwange ndowooza bwakawera buli tivi buli munnamawulire ambuuza obubaka obwange bwakusinga obusinga omwebaza okuyimbako no so kunyimba okumwebaza okuyamba ye muntu eyatusookako kutuyamba. Okay. Luyimba lweyataddemu eno yayimbudde n'agamba nti yali tasobola kuleka Grace afiire mu mwala ataasa akakima ebyakakima biri bitya kaaliwo tekaali oba yajasti yataddemu luyimba akakima akakima kaaliwo era akakima era bakamanyi tiwali mutatamanyi kakima akakima mutambula nako kakima bulimu akamanyi makamanyi mungeri yakamanyi leka tukwala okugenda mu luyimba tokawuliza Alimpa bubaka ki n'okwongera okubuulira abantu abagala okuba nga bakuyamba basobola kufuna batya nawa wuli bongera oleeta obuyambi kuba obwetaaga abantu abanyetaza okuyamba guli muyimbi wa ggwanga olwo abantu abeetegefu okuyamba abantu sekinoomu naye nga tebamanyi wawe bakola ki obayinza kusanga oba kufuna yongera obabuulira bayinza kufuna batya era bayinza yita mwani engeri y'okunfunamu okulaba nga baleeta obuyambi kuba obwetaaga omuntu aba alina kuyonja luddawa abantu omuntu bo babayita yayaza eddwaliro baliyita ekifo kino balibaawo bakiyita balibaawo sobe batukawo basobolaaza balina branch nyingi naye wano tetuli tuli gayaza kale tuyanza